Omuganda agamba nti yeeterekera. Mu kiseera kino abakulu bendi nabo mu programu eno tunda. Nabo babyankulaakulana. Baba banka. Mbeera ya kweterekera. Onaku olwaleero ndi ne Housing Finance Bank. Be bakulu bendi nabo. Babiri. Era bazze okulaba engeri gye bayinza okutwongerako n'okwongera ku bulamu obwo naawe ne weeyongerako ng'oyitamu Housing Finance Bank. Ndi ne mukulu wange Seguya Eric ng'era ono y'omu ku bamaneja aba business lending. Ate ndi n'omukulu Yunus Wabuwayire ate naye manager personal loan or personal business. Ajja kwogera bitu nyonyola lulimi lwa bank era lwa banking. Naye kisinga obukulu kulamusa kansookere kwandi okumpi mukulu Yunus abantu bakula bulungi so kubabuuzeeko. Basebo ne banyawo abatuwuliriza manya yange bagogedde yenze Yunus Babuwayire okuva mu Housing Finance Bank. Tuli basanyufu nnyo okuba wano. Ndi manager personal banking, kitegeeza omuntu alabirira era ayiriza era alabirira omuntu sekinnoomu. Saka omuntu yenna alinayo ekyetaago nga kyabwa sekinnoomu individual. Yes. Mukulu Eric uli ku terefayira. Yes. Basebo ne banyama batuuliza mwasizeyo mutya no basebo. Sanyuse nnyo okubeera wano era nga mukulu bwayogedde amanya nze Seguya Eric nga nze manager business lending. Wow. Yes sir. Eno terefayi na buli dakiika eyita abantu bagandika tugende ku yakabaka yetuleetera ebintu ebitutwala mu maaso ebitwongerako. Waliwo eyakajyegattako kati bwawulira Housing Finance Bank nakagamu kano housing oluusi kabuzaabuza nti bano baabya nnyumba zokka mutandika ddi era banka eno essira liri ku ki era musangibwawo. Okay. Webali nnyo webalire ddala. Housing Finance Bank yatandikibwa mu mwaka gwa 1997. Emazeewo emyaka. Kituufu ddala. Ng'era yatandika nga ekitongole ekiyamba abantu okufuna we basula mu by'obuzimbi ng'erinnya lyaffe bwe lyogera ku Housing Finance. Housing. Twatandika nga credit institution era emirimu egyo tugikoze era tulinamu obumanyirivu bwa kitalo nnyo nti emyaka ataano gye tubadde tukola tuyambyeko businesses nyingi nnyo n'abantu bangi okufuna amayumba n'ebifo we bakolera. Era mu mwaka gwe 2007 abatambuza banka eno mu maaso baakiraba nti kirungi banka esobole okuweerezaako n'abalala bali mu bya business kwegamba abalina emirimu gye bakola. So ne tufuna license okuva mu banka enkulu eya Uganda etukkiriza okukola businesses endala nga basically mu kuweereza okwa business banking nga banka endala. Exactly. Yes sir. Mu bufunze banka eno yenkana n'okwetowaza kwa Uganda. Yes sir. Uganda yali akufuna obwetowaze. Yes sir. Ni Housing Finance Bank anekola ki? Nitandika. Era okugumiza kwecho. Omulamwa gwa Housing Finance Bank. Yes. Kwe kusobozesa abantu okufuna amaka. Amaka. Era n'okusobola abantu okwetongola mu byenfuna. Kati era gwe mulamwa ogutuleese wano. Kubyamaka. Funa amaka nene okwetongola mu byenfuna okwetongola byenfuna mu kwateganira business banking nayo okwetengerera. Tulina branches meka ya tulina amatabi 17 mu bibuga ebikulu mu Uganda munna mu mambuka ne mu maserengeta era branches zaffe tulina branch mu Gulu, tulina Arua, tulina Lira, Mbarara, Fort Portal ne mu kibuga wano tulinamu amatabi nga 9 Mukono ate waffe Ebuddu e Masaka. Ebuddu tubadde tetunatuukayo naye tulinayo era tutuukayo mu ngeri ya agency banking wonna tutuuka. Mutuufu.
Kansokerewo mukuru Seguya. Yes sir. Manager business lending. Yes sir. Kiki kyotegeeza? Manager business lending. Hey, manager kugamba business lending. Eric Seguya. Yes sir. Emirimu jange kugamba nyamba ebitongole ebikola emirimu egyenjawulo mu ggwanga. Omuzungu aziyita SME, small and medium enterprises. Kati gaba abajuwakali abeto wali aboche ebyuma abo bonna bonna tubaweereza era omulimu gwange kwegamba ndabirira ebibetaaga nga business fe byetubawa kwegamba tubawola ensimbi of course netubaterekera ne ssente netubayamba netubawabula nibasobola okukola ki okukola okutambuza emirimu gyabwe bulungi. Wow. Yes sir. Kanzireke eri mukulu Yunus ali ku BBS Telefine eno Housing Finance Bank bendina bona kolwali mukulu Yunus. Yes sir. Oli manager personal banking. Yes sir. Personal banking ali ku Telefine yongera omutembere temeremu personal banking nga wena nyonyedemu banking abantu obera n'ebintu bya mirundi ebiri ebyetaago bya mirundi ebiri ebyetaago nga kiri erigwe omuntu kima ebyetaago ebibyo n'one ebyetaago ebya business. Mwami Eric Seguya bobera n'ebyetaago nga bya business ya labidira department yeyo bwibanga bwe mtu sache nomu njaga kuzimba nyumba jengendo sulamu njaga kugula wa akaunti yange ya ku saving ila ko sente njaga kugula taka njaga la kwezimba njaga la kuka sente kunyamba ko kubya school fees bya kulabirira waka bya kwezimba ngo omuntu kati yeyo unit jenda bidira no jente kera tekera. Yesebo ani asani do kujewo qualifications ebisanyizo muganda wagenti ebisanyizo qualifications omuntu yenna yenna alina ekyetaago ekyomuntu sekinomu naye nga ate olina enfuna onawojja ku nsimbi katugeze nyina saluuni tugende ne saluuni kale oba olina saluuni yo ne bw'oba wa bodaboda njokya chapati njokya ebyuma wa musaala mwena mujja mu housing kasitoba ngo tubulidde gwe kicho oyagala okufuna era ffe nga housing finance twegatta nawe tukuwuliriza n'otuwulira woyagala ogenda ffe nga abakugu mu by'okuzimba ne mu byenfuna netujja netukuzimbira wamu naffe osobola okutuukirira ku kiruubirirwa kyo era gwe gw'omulamu omukulu gwe twagala gwe tuleetedde abantu. Wewaawo ali ku BBS Telefine ndi ne Housing Finance Bank mukulu Seguya Eric nkuliko nnyo mu bya banka naddala mu housing finance mwina kye muyita small business recovery fund. Maama wange ali e Masaka eri enatite Vira Maria kiki aba ategeerera kiki era kikola ddi era kikola kwani? Okay. Small business recovery fund kati anti ukimanyi tubadde tuli mu bulwadde bwa COVID-19. Yes. Bulwadde bwa COVID-19 bwatetaganya nnyo emirimu gy'abantu era myaka egy'ebiri business nyingi nnyo ezigaddewo n'eziremereddwa okuggulawo kati ng'amasomero katugeze ku masomero mulimu agataggulawo omulundi guno kira government ngeyita mu Ministry of Finance and Economic Planning basawo enkola eyo nga ekigendererwa kuddamu kuyamba emirimu abalina emirimu gyabwe baddemu bakole kubanga business ezo ziyamba nnyo eggwanga mu kuyingiza kwegambya omusolo ne revenues basically nga government abali mu tulubeeri ya business bakola kinene nnyo okuyamba government okunganya omusolo ogujjo kuyamba okola ku bintu ebirala kwa abantu emirimu ate n'okufuna omusolo. Yes. Kati yensonga lwaki government yatandikawo enkola eyo ngeri eyita mu banka enkulu eya Uganda ssente ezo
omuntu yenna ayagala okuzifuna aba alina okuyita mu banka oba ebitongole ebirabirirwa Bank of Uganda. Mulimu Tier 1 financial institutions ezo ze banka kati nga housing finance nimubeeramu credit institutions zonna eziri supervised oba Bank of Uganda zeyinako obuvunaanyizibwa. Exactly, zeyinako obuvunaanyizibwa. Yeah, tuwone era okola ebya banking nga Bank of Uganda tekuyinako obuvunaanyizibwa. Of course, tosobola. Tosobola. Yeah. Kanzereke wa mukulu Yunus. Mubayogedde abo. Baani abasaanidde okufuna enteekateeka eyo? Oyinza okumenyayo nga babiri. Omanyi twagala nnyo ebyokulabirako. Okay. Era small business recovery loan ekola etya, ekola etya? Ng'otuwa ebyokulabirako n'engeri gye bikolamu. Okay. Abantu abasaanidde okufuna loan eno esookera ddala. Bwe wakonye ku masomero. Omuntu bw'oba nga COVID kankozesa olulimi olwaffe olwa bulijjo nti nga yakuyitamu. COVID waba yakuyitamu. Oba yayita mu bizinensi yo. Gwe tutunuulidde okuwa ku ssente zino. Ekyokubiri nga bizinensi yo olina enfuna oyagala kujongeramu maanyi. Ekyokusatu nga mukulu Seguya bw'ayogedde nti ng'oli mufuna mpola. Kubanga nga bank waliyo solutions nyingi ezabano nti wanina factory nini, nina company nini. Ne wabadde tewannaba kuvaayo okwo. Muntu agenda kuyama muntu wa wansi, nze nina kasaluuni kange. Nze nina akasomero kange kabadde kakatandika. Nze omuntu nunda enkoko zange. Kati tewabadde eyoko buyambi. So kati eno small business recovery loan beba abantu betagetinze abantu ba bulijjo abafuna empola. Era housing finance bank ebawa ssente. Housing finance bank ebawa ssente. Kati kino nkyolekeza mwenna. Musingo ki? Okay. Biki ebinneeyimirira? Kituufu nnunda enkoko. Nina saluuni. Nina wali ka restaurant kange. Naye biki ebinneeyimirira? Okay. Nzijja emisinde mu housing finance bank. Bagenda nti abaayi mumpeeyo obukadde bubiri nnyongeremuko. Yes, sir. Mpulira ndaalidde. Yes, sir. Kati nga bulijjo banks emisingo gye tutera okutwala era ne gye tujja okutwala mu small business recovery fund tujja kutwala ebyapa abalina ebyapa either freehold abo balina ettaka lya mailo oba leasehold ekyo ekyapa tuba tusobola okitwala ng'omusingo bw'oba olina emmotoka osobola okuleeta logbook yo nayo tusobola okugitwala ng'omusingo waliwo abalina ebyuma nga bye bakozesa mu makolero nga kirina serial number nga kisobola okubeera identified kwegamba oba nkiyite ntya nti kirina akantu akakyawula ku birala ebyuma bwe bityo tuba tusobola okukitwala ng'omusingo waliwo abalina katugambe nga baagula bonds bonds ziri mu financial oba nkugambe ntya nti bwe mba nina ssente zange nenziwola gavumenti katugambe kitu nga bondi ya myaka etaano ezo ssente ziba already naziwaayo naye nsobola ozikozesa nsobola ogikozesa certificate eyo ng'omusingo okufuna ku ssente weewaawo. Yes, sir. Oli ku BBS telefayini ey'obwakabaka bwa Buganda tuli mu kwekulaakulanya nga tuyita mu housing finance bank be bakulu bano bendi nabo Eric Seguya ne mukulu Yunus bubayire kakati bakulu ebyo byonna tumaze obbikkiriza omuntu ali ku telefayini agamba nti otyo housing finance bank nabaagala dda nyina obulimu bwange bwenkola nzijjawa era nzijja naki mukulu Yunus? Yes, sir. Nze omuntu ajjewa era alagiwa abatuuliriza basomo ne banyabo kati kyokulabirako ali buddu mu nnyenda awo mujjiwaka ali awo yeetegekera nsende naye alagula mapipa mabaati biki ekyokulabirako ng'ekyo atandikirawo era ajja naki ekisookera ddala nti ng'ogyeko branches zaffe zetwogedde tulina enkola gye bayita agent banking tulina ba agent abasukka mu bitaano mu Uganda. Naye ng'ovudde ku ekyo tuli ku social media platforms buli wendi okufuna era tulina ennamba omuntu gy'asobola okuba nnaku zino abantu bali ku WhatsApp mbadde njagala nsooke mbasomera ennamba ya WhatsApp noti
musanvu musanvu emu munana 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 musanvu tano tano jide mu luzungu 0771888755 wanaono wedeza ka WhatsApp notubulira kicho oyagala tujja kubako kwe tuli ku Facebook kwe tuli ku Twitter okukonna ne branch zafe naye ati n'abantu baffe abastaffu baffe bagenda kuba batuukirira abantu okujja okubabulira era okubabulira kugenda kutambula byalo ku byalo nga tuwulira ku bantu nti basobola batya okwejja mu kinnya COVID kye bateekamu yes enamba eyo ndoza teri ya time eyo ate ya time ne bwenkubise kati okuba WhatsApp nga kakati siise ku namba nze ebizimbe bya Housing Finance Bank ambiraba nyingira mu banka nzija naki yes ebo mwemisegu ya nzija naki anti kati abaina emirimu gyabwe ejo abamu baba bewandisa baina tini nga either company oba business name kati kisinzira ku ngeri gy'owewandisaamu bwobanga company waliwo empapula z'obeera nazo eziraga manya ki gw'okozesa ng'otambuza emirimu gyo era wa kati ebyo empapula ezo ze tusinga okwetaaga twetaaga consolidated certificate of incorporation memorandum and articles of association ebyo byonna bw'oba ogulawo oba registering a company obifuna kakati mukulu ono wakalesitulwa nti ono bana ab'ekikomanda abasiika oba ina ka association yes, ebyo abimanyi kati era naye tusobola ebyuma we katwawao abasinga bakola mmanya gaawe bakolanga mtu sekinu matovu enterprises kati oyo abajja nendaga muntu obufaananyi bubiri nagula wa account mu mmanya ge yes sente miko gula wa account mitwali ebiri jokka twali ebiri jokka wenyi ebiri jokka we wao kati bwagula wa account nga of course tuina okumanya business we badde etambula kati mu kanyongereko ku byetwayogedde business zino tuba twagala nga wali watandika ku omulimu ogubadde muku akaseera kubanga abayingira oba abatandika obutandisi mubiramu ebintu bye batanaba kulaba oba kuyiga kyovuddola batwagala omuntu nga wakolako business eno at least emyaka ebiri era nitusaba nitwagala tumanye gy'obadde otambuliza emirimu gyo katugambe nga mu banka otuwaayo ka statement ko temufaayo mu banka yonna tetufaayo kasitoba ng'ogijje mu banka niweba microfinance institution nayo tugikkiriza twagala tumanye watambuza otya emirimu gyo era okufuna ssente ezo enfuna kugamba ssente business zeyingiza betutunuulira omwaka abantu abasobola okukwalifayingira ssente ezo bebano abafuna ssente ezikka wansi wa miliyoni kikumi beziba nga zisusa ekikumi ezo ssente kwegamba oba tokyakwalifayinga oba ofuuse munene nnyo yesebo mukama gwaba akubedde kale nga tufundikira mukulu yunusu kankuwa eddakiika emu okuterifayo notunulaawo abantu babuulire abasobola ne banyaba batuuliriza nga bwe nayogedde nti omulamwa gwa Housing Finance Bank gwagiteesaawo nti kusobozesa abantu kufuna maka nakwetongola mu byanfuna twogedde nnyo ku okwetongola mu kwenfuna naye kanjogeddeko mu byamaka amangu ddala tulina product yaffe etuyita incremental housing oba kuzimba mpolampola abantu sekinnoomu abali eyo nga mulina obwetaavu tukimanya abanayuganda abasinga tujja n'ozimbako musingi n'ojja n'ozimbako waneeno mu bitundu tundu tusobola okuba wa ssente ate tumanya abannayuganda bangi temulina byapa so mulina ndagaano mutudde ku bibanja mweno product yaffe musobola okujja ne tuzibawa ezo ssente kuva ku miliyoni mitwalo abiri paka ku miliyoni ataano so tetusosola oba oli wa boda oba oli wa saluuni oba oli waki mujje musobole okufuna ebyokuzimba tusobole okubasobozesa okuzimba kula Housing Finance nsaba gw'oba osiibula abasebo ne banyaba batuuliriza mwebale nnyo okutuuliriza na kutulaba era tubalinze mu Housing Finance Bank tusobole okuloganira awamu okubasobozesa okwetongola mu byenfuna ate n'okufuna amaka era nga Housing Finance Bank tuli committed okufuna ekyo musobola okujja ku branch zaffe oba okutuweereza WhatsApp ku namba gye nasomye
oba ku Facebook naye naffe tugenda kubatuukirira. Sijja kusukkako wano kakati gwe tosigalira ate tobuuza muliraanawo noonya housing finance bank weeri oba agent yenna mubuuze ebikwata ku housing finance bank. Tojja kusigala kyekimu nga wookutte housing finance bank. Bajja kudda bongera tubuulira n'otunnyonnyolo tutwala maaso mu nkulaakulana. Mukkirize basiibulire wano. Nze musajja wa Kabaka abiri mu matovu ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.